tuddemu era nga tumwesunze okulaba nti obulamu bwe obw'okuwangula kwe ate nga naffe tubutambuliramu ne tuwangula. Mwami Ddungu nsanyusa okulabako ssebo. Kale Musumba. Ssebo wange. Eyongere tubuuzaako. Nebaza. Akakuba kabadde katonyerera. Amina. Mukama tumwebaza byonna. Nebaza Mukama. Atuwuliriza yenna ku MCF Radio. Nebaza Katonda olw'omukisa guno gwampadde nate. Okujja ate nange okuwangula. Nebaza management yonna ya MCF Radio. Olw'enteekateeka eno ennungi. Awuliriza nkulamusizaako nze Ddungu Joseph. Abangi abamu bampita Jojo, abalala Fete, n'amannya amalala okusinza ekisa kya Katonda ekingezeeko. Bampita Musawo, abalala Professor. Nebaza Katonda ego n'amannya gazze luvannyuma mu field ez'enjawulo. Nebaza Katonda olw'ekyo. Bagamanyi nga Yesu amaze kusumulula ago gweyogerako. Agasinga gonna gazze nga Yesu amaze kunsumulula. Tunaatuukira. Mikono gyaffe abalungi twagala okwebaza Mukama tuline Mwami Ddungu Joseph era nga olunaku lw'eggulo twabadde naye ne tutatuuka ku buwanguzi era nga nzikiriza nti ate olunaku olwaliro tujja kuba nga tutuuka ku buwanguzi n'omwami ono. Ebigambo bannaffe abakatwegattako Mwami Ddungu wano programu eno buli luvannyuma lw'eddakiika 2-3-5 n'emu sekendi waliwo abagyegattako olw'okuba nti endagaano yakolebwa bangi nnyo abagiwulira naye nga olunaku lw'eggulo twatambudde ne tubako we tutuukira twakomekereza nga tuli mu kifo kino emutundu wa Pastor Tom Mugerwa ng'otuuse naye nga amalala galeka tegakuganya kutuula naye munaffe yakatwegattako Ddungu ono kiki ekimuleeta wano lwaki tunattaanya ekyo Ddungu yaani mu ddakiika 2-3. Ddungu ava mu family ya abasinga gyebamanyi ng'eya Kyapambalaasi layini ya mwana mugimu ye family gyenvaamu nga Katonda ampadde ekisa nembeera nga nsobola okujja naye nga obimpimpi ye family gyenvaamu y'abakozi ddala bakozi ddala kubanga bakadde baffe baali bakozi walayini yonna nga bwetambula olaba nga bakozi tewali kutuula nawe paati eyo twade tugituuseeko nga nawe ogambye nange kankole kati mu mafuta mu maanyi natuuka ekiseera nindaba nga olw'okuba owakami ebintu bitambula abakozi nangamba naye kangende neekolere. Tewayagala kuyingira mu bya taata? Asayagala kuyingira mu bya taata. Nakimanya nti taata yafuba kukola. Ate nga ndaba bakulu bange ndaba abakozi ndaba tewali kutuula ate nga omukisa gwaliwo owaka nga ate edduuka kiryonogenamu nga teriri mu Kyapambalaasi nga sente zijja buli ddakiika. Kozi Kyapambalaasi ono gw'oteekako ng'ofunye obuvume? Kyapambalaasi ono gw'oteekako ssenyiga bifuba bano abeeyoteza amabwa oyo yatukolera nnyo era ne mu kiseera kino ekya COVID nze mukozesa nnyo n'abalala bamukozesa nnyo atukolera ddala bulungi obulamu bwe tebusigala kyekimu. Tandika ebibyawo ndowooza bannaffe abakatwegattako bajja kunoonyaako mu WhatsApp groups ezo bongere okutegeera twatambudde olugendo lwabadde luwanvu. Ekyokuleeta ku kkanisa wano emutundu era mwaka ki era ki ekyakutuusaawo? Ekindeeta ku kkanisa kuno najja baŋŋamba nti wano basaba nnyo kati olw'ensigo eri okwagala Katonda ninzija ate n'ekyokubiri nga bwe nabagambyeko nti nali nfunyeyo gaalo nga asabira wano kati nange ne ŋŋamba kanzije kati bwe natuukawo nentuukawo ku mulyango ne baŋŋamba sebo oli mupya nti ndi mupya nti genda mu bapya kati ekyankola obubi nti eyaŋŋamba teyannyonnyola nsonga lwaki okimanyi nti Musumba namalayo emyaka 10 nga sikomyewo bwe navaawo
emyaka 10 jetugenda okutambula olwaleero jetugenda okugatta olw'ekisa kya Katonda ngirinze loze ebiseera baayite radio ayite ddaba kujja radio yayite nnaba kujja naye kati abasinga obungi bwajja ategeera pasita jjajja yatugambye tetulina wala we tulaga tusooka mu bapya kituufu gwe bakugamba nti oli mutya n'ogamba otya neŋŋamba nti nze omulokole waka nkulidde mbuluka ate kibagenda okuŋŋamba kisimanyi nze nalokoka dda twalokoka ewaka tulina n'ekyapu tusaba buli ebya Katonda byonna mbimanyi kati onaŋŋaana okuyingira nentambula nenkyuka neŋŋenda neŋŋamba sijja kukola ki sijja kulinda biddako nentambula neŋŋenda bwe naddayo seno saatawaana kudda ate n'ekyokubiri kwanatuukako n'ekiseera nga njagala okudda naye nga enfuufu nga ndowoozaamu ekikubo ky'ettaka ekyo buli natunulangayo neŋŋamba kubanga kumpi n'ewaka bwe mba njagala okuconnectinga wano kyama naye nga buli lwentunulamu neŋŋamba ani agenda mu nfuufu eyo neŋŋamba sijja kugenda nembireka nga ndaba naye bwe nvaawo nenzirayo awo kubanga twasembye nga nagula obusimu abantu bwe bakubangako wankolera ddala sente nnyingi naye bwatuuka ekiseera nga ndaba sente tezikyajjanga bwe nali nzaagala abantu nentandika obutunda nga ndaba n'ebbeeyi yaabwe etandise okukka ndowooza nabujja miliyoni ng'emu n'ekitundu nembutunda kati nensalawo nenzija ku hostel waliwo hostel y'abawala wandegeya nenzija nentandika nenfunawo edduuka neŋŋamba kantandike akaduuka ka gift shop ate nga at the same time stationary so nengula ebintu nenteekamu nentandika okukola kuba nalinga saagala kutuula nenteekamu nentandika okukola hostel y'abawala nendaba emize abaana enneeyisa zaabwe kati natuuka ekiseera awo ng'ebintu tebitambula bulungi ate simanyi kikyali kyaba ku bulamu bwange ngenda okuwulira ng'omutwe gubeera gunnuma nnyo nga mune mubiri mpulira ebintambula ng'era ensinga eno buli kaseera ngenda ngikyusakyusa bwe nti nga mpuliramu ebinonko neŋŋamba oba nabaaki naye nga bankebera tebalina kye bandaba ekyokubiri nga ndwala just out of the blue kisobola okuba nga tutambula ne bantwala nga ndi bubi omusujja gunkutte ekifunga kijja nnyo ne kinkwata ku maaso era ng'olunkwata bamala okunteekako ecupa nga bantwala ndi bulinyonyonyonyo naye bamala okunteekako ecupa z'amazzi ng'emu 2 nga nterera nga ntambula era yandabye nga ndi bubi enkyalaba ntambula kati byantandika okuntawaanya ate nga n'emikwano gyange olwonfunye emikwano emirala batandise okumpa amagezi kola kino kola kiri alwesiga eri gye nayogeddeko ey'emabega gye bantwalira mu ssabo ane omukwano gwange omu n'antwala mu ssabo ku luguudo lw'ejjinja olwo era anzizizaayo gwe yeeyita omulokole naye nga akasente we katuuka anti bwe kituuka nga tomanyi kwesabira ng'ebyokusaba bigenze binzigwamu sikyasaba nnyo naye nga waka tusaba naye nga sikyasaba nnyo bingi nti nali nvuddewo awaka nga waliwo ow'omukulu wange nali nsula neŋŋenda eyo musumba nesitaani mubi nagenda mu ssabo bwe ntuukayo baŋŋamba bw'oba ogenda n'enkoko kati bwe natuukayo neŋŋenda n'enkoko wali omusajja bali bamuyita nkoko emu ng'ogenda n'enkoko emu kati musumba ekyamutuumisa nkoko kati nga aŋŋamba buzibu ki nti ensinga eno entawaanya n'emirimu tegitambula bulungi naye ensinga ennuma n'omutwe guba gunnuma nti kigenda kuggwa byonna biyingira mu nkoko kati nga bakwata enkoko nga baginteeka ku mutwe ng'enyimirirako bweti nga nfukamira musumba nafukamira okumala essaawa nnamba awo gye bagambye okufukamira nga yatugamba nti enkoko eri ebintu ebiva mu nze biyingira mu nkoko enkoko eyo bw'eneevaako n'egwa ng'olwo byonna biggwereddemu nkuwulira era enkoko yali mpanga ogenda na nkoko mpanga kati nga
sawa bweta banga lyangalya sawa namba ngendo okulaba enkoko ekoze eki enkoko egumiikiriza kuyimirira ku ate nga teyenyenya nti oba egenda kuvaako oba ki eyimirira wamu oba bagikolanga kisimanyi nembeera n'enkoko yayo ku mutwe paka ekiseera yatuuka nevaako naye nentambula naye nga saafu eyo na saafu nayo mirembe naye nga munda yange wadde nagendanga eyo na gye bantwalanga naye nga munda yange ngenda nimbu entiisa ndimu okutya kati kuluna abakutwala be bano bokola nabo mikwano gyange nafuna emikwano bwe nabeerera ku kasimu wano akali ebusega waliwo mikwano gyange baali basiraamu kwaliko omu eyantwala mwenna mulimu AGM oba basajja baali bakuluko kwolo eyantwala yali mukyala mukwano gwange naye nantwala naye era nebigaana okukola kweyo hostel nakolerako ebintu bingi waliwo ne mukulu wange nakwata sente zaali miliyoni bazaali 2.5 nazimpa yongera mu bizinesi nga ngamba naye oli mugezi nnyo naye nga nebuuza nga simanyi lwaki alaba amagezi ago oyo mwana mugezi nnyo ayagala nnyo okukola naye nga nze siina kyendaba wadde yakiŋŋamba kati natuuka ekiseera nakeera kumakya nga mpulira ne coastal wantami edduuka nalireka omusumba sajjamu kintu nabirekayo ne renti baali bammanjayo renti natambula butambuzi nembireka kati bwe nvaayo nezije Makerere ku university waliwo omwami mukwano gwa mukulu wange yajja ewaka nga aleseka juice nga katunda concentrate nga katabula mu mazzi otabula mu katona amazzi n'onywa naye nga akapreserve nze kati yali food scientist yali akyali kugundi waliwo food science bali bagigata na agriculture by that time nga batandise okuzimba nga bazimba Norwegian government yabawa grant ne bazimbira gundi kati eriwo food science department Makerere kati omwami oyo ngakola ne gundi ngakola ne juice w'enanasi kati bwe nagendayo nanjagala nnyo kati nemugana nemwe mbeera mu office muno simanyi lwaki kiki mwaba kimwe kubeera mu office bwe muti temuvaamu temulaba nti sente weeziri nemugamba olinda musaala nangamba ku magezi gano nze senga ndi binojjo ku katunda ako yali yakula yali andaze era kamunjagaza nnyo nengamba omusajja ono ngenda mwesibako kati nemwesibako nangamba kati pulani kijompa nabeeranga ne pulani nemugamba omanyi kati tusobola okukola juice ono netugenda tumutunda kati nembeera n'omwami Makerere awo namererawo ddala emyaka ng'ena olwo olyawa osula wani akusuza okomayo wa maama n'akuwa kasente nali ntandise okusula waliwo brother wange yali yampa ennyumba nga namba ng'abeera Bulaaya ng'abeera Bulaaya kati ng'onoonya kyakulya kyokka nga noonya kyakulya kyokka ate naye kirala maama yampanga sente nabeeranga ne sente wadde embeera ezimu zannumbanga naye ekyokubiri maama yali ampadde obuvunaanyizibwa nga nze nsolooza amayumba ge tugenda okutandikirawo mikwano gyaffe abalungi tujja tovaawo tulina omuwanguzi waffe mwami Ddungu Joseph ayagala kufuna ku ssente famire ya ssente ngalo watugamba sente zibeera mu musaayi bwebanga famire bwebanga ya sente automatic amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde ekyo otandise tubadde wali ng'olina omwami oyo ka concentrate juice ako kaseera ako nebashiftinga food science department nebajawula nebagiteeka yokka kakyamamba omanyi tukole ki nemuga tusoke tukole kyobadde okola netukola juice ava mu nanansi twayite by that time ebyuma baali batandikiza okuleeta naye nga tebanaba installing ebya university
netutandika nga tubikola manually twalinawo n'obumayuma obumu obukozesebwa refractometers naki ne thermometers kati nga tubifumba ne tupima sukaali ne tukola ki n'embeera ddala ku food science department awo okay sorry n'embeera ddala tuyongere ku maaso n'embeera ddala ku science department awo ebbanga lya myaka 4 naye wakati awo nga ndi n'omwami oyo nagenda okulaba nga Joyce abantu oyo tebamutegeera ali nakyo baali tebamutegeera abawa bbeeyi naye mpozi ekintu ekimu ate kye nayagala twakolanga omubisi nga tugupreservinga nga waliwo abantu batono nnyo abaalinga bakola omubisi by that time kati ng'omubisi ogwo nga tugukola ne tugupreservinga nga abantu bagugula tugupakinga 1 liter 5 liter bwe batyo katwakolangawo nga bwagati tumale gakolawo tetutamanya abantu ne batugamba waliwo omukyalo omu yatusangaawo nga tufuluma university n'atugamba omubisi guli wantu nga gwaweddewo n'agamba lwaki mutandika bye mutasobola kati lwaki mutubonyaabonya lwaki temutuwa mubisi kati nalabanga mukyala kimuyisiza bubi nemanyawo waliwo layini ya ssente kati ne mugamba omanyi omubisi no tugongeremu amaanyi then ekyokubiri n'angamba nemugamba kati omanyi ebintu biri abantu tebabyagala abantu bagala buntu bonna obutonotono busaafi bwe butyo kati nemugamba omanyi tebanaba kutegeera nti kiri kiba kyamaanyi nnyo kati nemugamba omanyi kati tukoleyo kwenja nemugamba kati nsabongiizeyo formulation nkolerayo formulation esobola okukola kwenja mba ndi awo lumu nali nkyali waka omubisi guno mu hotels tebagudimandinganga twaguguzanga sekinoomu twaguguzanga sekinoomu naye ng'abantu bawoomerwa omubisi nga bagwagala nnyo kati ekirala tutandika okukola aleeta samples za concentrate eyo yaleeta orange ne mugamba omanyi kola adjustments weziti sukaali bwati bikini netugenda nga tukola kati nambuuza naye ggwe okakasa ebintu bino binaatambula ne mugamba ekyo kindekere ekyo nze nkusinga okitegeera yali abisoma naye nga market tagitegeera nga tabitegeera era yaŋŋamba wabula gwe nkwewuunya era yatuuka ekiseera n'antuuma erinnya yantuuma erinnya lya Al-Qaeda nti nze nsobola okwetulisizaako bomu olw'ensonga nti natuuka ekiseera ne tutandika okukola juice ne mugamba tutandike n'ekiriwo so ne tutandika n'ekiriwo waliwo omukulu waffe yatuwa emitwalo gyali 15 ne tugatirizaako ne mugamba kati ogenda kuleeta nga nange bwe ndeeta ne company teri registered n'olwo branding okoze eki branding twagatta erinnya ne tutuuma yaŋŋamba tugire erinnya wano ne tutuuma ne tukola erinnya ne tutandika okukola juice bamuyitaani olwo bamuyitanga Nature's Choice Nature's Choice kati nga company batugiyita Jose Foods yagala gituuma ddungu limited kati yali Joseph ali nga nze Joseph kati ne tukola company ne tandika okukola juice kati ne tukola ne tutambuza ne ngendanga mu supermarkets maduuka kati ne papa ne ngenda mu kikuubo era ebiseera ebisinga jjukira ntandika omuteeka mu kikuubo olumu nga tufumba nga tetulina byuma bisengejja naki nga tufumba ne tupaaki nga netwala mu kikuubo era olunaku olumu twamutwalayo mwami naŋŋamba yiniki ebintu bino nga byokya sukaali mwamufumba nga bufumbi nga tulina okufumba olw'ensonga amazzi nga tetulina UV nga tetulina filters tetulina ki so kati nga tuteekako netuteeka yalina emmotoka ye nga tutya okutuuka eno okugenda nga tuteeka ku bigaali ne tusindika idea lwaki togiwa taata n'agyongeramu ssente idea nze nalinga ne taata yali akimanyi nayagalanga nnyo okwemalirira ng'akimanyi nze neemalirira ku kyange era yamanya luvannyuma nnyo nga maze nagula mmotoka naŋŋamba mwana wange lwaki tombuulira bintu byonsobola okuyamba naye nayagalanga nnyo okwemalirira nnyo nga kapita aba yeetaagisa kituufu kati ne tukola ne kufuna supermarkets ennene half price good price naye wakati awo nga tukola
ne twacumulatinga checks kubanga waliwo in fact nga tunazana kya kwacumulatinga checks nagendako mu capital shoppers nenfunayo order backcode nga muzirina twatuka ekiseera ne tukozesa backcode NBS akabonero ebyo nga tebiriyo nga nze namugamba tolinda birala kyolina kyotandika nakyo nimuganze nze okukola ssente sirinda birala kyennyina essaawa eyo oba nina bisatu bye tutandika nabyo tutambula nazo ebirala binaatusanga era ne company teregistered akati oluvannyuma tugendako oluvannyuma twakwata company yankubira na simu nga aŋŋamba nti checks zacumulatinze nnyingi ne company ngeze giregisteringa ndi wano koza amannya go gwani ne mugamba togamanyi nagawandiikako n'ateekako shares neyewa shares n'ateekamu ne mukyala we mwe babiri mwe ba directors ne mukyala we n'amufuula director naye kati obutabo yansayiningira signature kati nze saategeera nti ansayiningidde neyekolera signatures biki ne tugenda bwetti maaso kati ngendo mubuuza nze nga tuwanidde nze nabisayinize twali tulina okubankinga checks zino nga zacumulating anemuleka kati ne tugenda ku capital shoppers nyingira capital shoppers baŋŋamba kakati yo inakola kino ndikuna kusasula bino nabina nenga sente zemuŋŋamba okusasula simanya sasula emidaala sizirina nemugamba kati bye tuyogera tubyogerere wano omwami naŋŋamba ojja kunfunirayo sente nemugamba sente meka naŋŋamba oba 15 nemugamba sizirina nina emitwalo 6 omwami nazikiriza naŋŋamba neziteeka mu bbaasa nemugamba kale kati nfuluma wabweru nziramu okusinkana ono munnange aŋŋamba omusajja agambye eki nemugamba tumalidde ku mitwalo 6 yatuweerawo ne order ya bintu ya mitwalo 5 mulamu butandika kati aŋŋamba agambye oziteeke mu bbaasa ye nemugamba ye naŋŋamba omanyi kye tuba tukola tumuteeremu 3 nemugamba anze seekyusa ng'omuntu maze okukkaanya naye n'akiremerako nemugamba oba sikyo order tugireke yagenda okulaba nkiremeddeko nenkola ki nezaayo ebbaasa ataddemu ssente ne batuwa order kati bwe yafuna order eyo n'atandika okusigala nga ye yasupply nga nze sikyagenderako kati n'agenda akola ensobi nga mu wakati awo mu kusupplyinga n'atandika okukolagana n'abantu abali mu abavubuka abareceivinganga ebintu kati olunaku lumu mba ndi awo nga nkubidde essimu n'ongamba kiki naŋŋamba Al-Qaeda omanyi waliwo obuzibu nemugamba buzibu ki naŋŋamba muganda wange nagenda nensupplyinga ebintu mala obisupplyinga ni abaana ne babirecevinga omwana naŋŋamba omanyi nti kati katugambe nti yasupplyinga cartons 5 namugamba omanyi kati katuwandiike mwana bine 10 ng'olisigaze omwana nemuwayo emitwalo 5 mwagala kutandika kubba supermarket kati kyakikola ku lulwe nze saamanya kati yamala kufuna buzibu kati jjukira yaŋŋamba nti yetamanyi byakwegayirira nze agenda nenfuna bakasitoma nze nsobola ebyokwegayirira naŋŋamba nti gwe basajja gwe bamanyi gwe wafuna mulimu guno jangu otwegayirireko tubadde tutuse kubanga yatuuka ekiseera nga takyambuulira munene bwa orders batuwadde kumbe omwezi batuwangayo orders za miliyoni nga 2 bwe bityo kati gwe ebifuluma tobiraba ku ground toliyo yali twatuuka ekiseera ne tukkaanya nze naye sirina wakukolera ne mugamba tukolere ewaani ewuwe era ne tuzimba n'atukanaga amanyika tuzimbe ewuwe idea hiyo marketing gogikoze naye facilities tozirina sizirina muzimbye tuzimbye kati natuuka ekiseera ng'agenda alinga nzijamu shares mwatuulanga ne mugabana tetwagabana kubanga waliwo we natuuka ekiseera ne mugamba olwo
nze nakolanga nga kyenkoze zenfunye nga tuteeka mbwe tutyo nga n'okukola teri byakwesasula nga tugamba capital asobola kukula omuganda asobola okulya asobola okunywa asobola okubeerawo kaakati wano we nategerera obuzibu nti ekintu kino kiraka kirimu obuzibu ekisooka neesooka ngatta kiri nti we nkusayininga wano saasayininga ngenda okumanya oluvannyuma waliwo empapula ezaali zeetaagisa ne musaba ku butabo obwo ngenda okumanya nga yampa 20% nga ne mukyala yamuwa 20% nga naye alina 60% ne manya nti ndi nobody mu company. Kyogamba shares company akatabaka ka Zit Association of Memorandum articles of association tewafuna ko copy kubera agesigaliza ngero butabusinga buna wanga busatu nduza buna tewatwala ko yampa jukire yabyekolera nze teyina we yampa kusayininga atama bwana mugamba nze ngatompadde kusayininga nangamba nze bina bimazedda katenze obulamu bwange nyagalanga nnyo obuntu bulamu nga banyokola obuntu bulamu nenkireka kati we nategeerera obuzibu nti obuzibu leka wano waliwo obuzibu nagenda bakulu bange ne bampaayo ku ssente nenfuna ekirowoozo nti lebo zino zitutawaanya kanguleyo ekyuma ekisobola okukola printing akuuma akatonotono akatandikirwako babuyitanga abidik nengenda kubanga nalabanga emirimu gya printing ewamuzeeyi nga gitambula nnyo era gyalimu ssente nyingi kakati neŋŋamba omanyi kankagule kati nkwatagana n'omwami omu oyo relative waffe yagendanga ebweru n'abuleeta yenjogerezeganya naye naŋŋamba ngenda kuleetera ne muwayo ne ssente kati bwe muwa ssente baba agenda ne muganga kati neetaagisa yo balance ssente nga meka naŋŋamba tamanyi kati namuwayo miliyoni zaalinga 3 ne mugamba kati endala ojja kumbuulira kati bwe yatuuka eyo naŋŋamba akuumako nkaguze naye ne muganga kusindikira ssente kuliko ezibulako naŋŋamba kuliko obulako naye nja bukuwa bwona olina ajjawo ojja kumpa naŋŋamba kale fine kati bwajja omwami n'atuuka wano n'akandaga akuuma kaako ate wamala okandaga tugenda okugira bwetti nengenda nenjogera noono mukwano we tukola juice nga amaze okumbuulira nti nanga omanyire isoko yongere miliyoni emu n'ekitundu oli omwami kye yaŋŋamba kati akiŋŋamba essaawa eyo ne mugamba manyisa okompeemu wiiki male okunoonya ssente ezo jjukira sigenda wa muzeeyi kumusaba ssente aye ne muzeeyi teyali mwangu nnyo kati nengenda ne mugamba manyi company egenda kusooka empoleyo ssente kubanga ngenda okumanya nga ku account tukuŋŋanyizaako miliyoni 9 okuva ku mitwalo giri 16 account eno mwagisayininganga mutya kati yali ya company resolution mugikoze mwetaddeko mmwe bennyini ba signatories oba era buli kintu kyonna nga yakirina buli kintu kyonna kyaggweranga we ekyokubiri yatuuka essaawa n'ateekamu obwenzi ye omwami oyo kati nga ssente ezimu bwe tuzikola agamba nti omanyi abakyala baganya okutereka ssente ziwenga omukyalo oli omulala gwe yali afunye kati nze kyangiramu obuzibu ate wakati awo ngenda omugamba ku kya ssente kiri nga yaŋŋambye oyo mukyala mukwano gwe kubana oyo omukyala yalina ku ssente nagamba oyo mukyala mukwano gwe nti agenda kukola ki ajja twongeramu ate yangamba kwongeramu naye yaŋŋamba nti ali mu kuzimba namuwaddeyo emitwalo oba yaŋŋamba 3 oba 5 nti amaize siiringi ye kati neŋŋamba kitegeeza nze bwe naatuuka nga neetaagayo ssente ate watiki ekinaaba kigaana kubanga ssente tuyinawoko ku ssente kati ne mugamba manyi nfunyeyo ekyuma bwe kiti kigenda tuyamba ne mu printing then n'okwongera capital bwe mba nkozeyo ku ssente nga twongeramu mulimu gwaffe kati omwami n'agaana okumpa ssente ekyo kyankubawala ng'obadde tofuna wadde nti nobafunako mwagala kuza capital ng'era lumu tutambula n'okutambula ne tutunda naye ne tuvayo nga n'okulya oba tetulidde mwerumya so nentuuka ekiseera nempulira nga kitandise okunyiwamu kati ate wakati awo twana mugamba omanyi naye kati kana akamotoka katono tugule motoka ya company agaana akibayinga agamba tugende tuziramuza by the time motoka zitwalamuza zaali miliyoni nga 12-13 kaali ka caravan nangamba ezo caravan nedda kati ngenda okulaba yalinga ayagala nnyo byokekereza
endo kulaba ngamba ku department nafunye emotoka bayina emotoka ebikadde bajita equestate yanga equestate to emotoka kakati bwafuna ekimotoka nangamba tugenda kiteka milioni nga 2.3 oba 3 tukijjanjabe kiwone kitukole tuongere capital kati ngenzo okutunira ekimotoka ng'ekimotoka kireke namba ya UG sumbe kyankanga muko kakati ate kyesigambye mabega nti natera ngolumu okujja emotoka wa muzeeyi ne tutanye tuzitambulizamu ku Joyce oli kati ntuke ekiseera ndabe ebintu bitandise okutabukamu nentandika okwekengeramu kati ntandika okuvuga ku ekimotoka ekyo twakinikina eminga erinnya twakiyitanga Lubaluseewa kyali kikadde amba Lubaluseewa yiyo kati nga tukivuga kati ngenda okulaba ngamba kati emugane kati abasajja banatukuba ebifaananyi nti mu motoka za gavumenti mwe tugabira ebintu mugane aze mpulira asiri mumativu na kino ekintu nanga ngenda kufuna ebbaluwa tukitambulizeeko tusobola okukola ki okumalako kati tukola yawo katono wayitawo kaseera katono nga omwami angamba nti omanyi mugamba nti ekijjukira kiri kyaganye ekyokumpa ssente kati wekigaana yagalayo mmeka nali njagala milioni 4.5 akoma kali nali kagula milioni 4.5 ate nga wataddemu 3 zo kati nze njiya ya sentence twalira oli omwami oluvannyuma ngenda okuddewo omwami ng'akuma yakatunze kati omwami naye mutuuka musaba sente zange aziremera kubanga kati sente bwaziremera kubanga nga bwalabye emabega bwe mbanga atuuka ku piiki nga wabeerawo ekijja kikuba nga kikuba kati era naakuma ne kagaana omwami n'alemera sente era naakuvuma awangi baali bamanyi okwekyangirako yali muvumi yanvuma oyo kati bwe yanvuma oyo ye nensindikayo bakulu bange agaba nayo no yalidde sente zange ekirungi awamu nabagamba nti sente muziweere eddala oyo nayinayo amagye negamanjizaako kati bw'atandika ozimpa natandika zimpa mu bitundutundu zitere zife kati ne wakati awo nenfuna ekirowoozo nenga asente zo zigenda kufa nengamba omanyi kati kantambule naino mubuuka mukwano gwange yali akola ku National Theatre akola craft nangamba naye Ddungu lwaki tutandika okwekolera wekka ono omusajja ndaba akubonyaabonya wagenda okukwata mu katabo wali obadde tunnaba kuyitawo ko tuyitewo yo nga shares oli ku 20%. Nali ku 20%. N'omukyala ali ku 20. N'omukyala ali ku 20. Oli ali ku 60. Ali ku 60. Kyakosa kiti ekyo. Nalaba nga ndi nobody. Wanga twagala ntukune ne discussing am ne mukwano wange yakola ku National Theatre. Ne mugana naye omusajja ankoze bwati ne bwati. Nangamba yakugobye dda. Nanga ye yangamba twatera nkubola nagamba kati kola ekyangu. Nangamba naye gwe tosobola kola juice oyo. Ne mugamba nange kifu kirozo nso kifuna. Nangamba kukula juice negwe yali tanzikiriza mbulungi negwe ebintu byo bikwata mpola nnyo simanyi formulations oziyina kati omwami ono mukola wano twakolanga naye nga formulas azikweka kati nga nze atabula kubanga twali twakozesa nga bakozi ku ntandikwa kati nga atabula nze nempakinga n'atabula nempakinga kati nga formulas kubanga era twakakitsa ne tutako juice nga tumukolera wa brother wange mu nyumba gye nasulangamu nyumba yonna ejjula juice kati nga formulas azinkweka naye olwokuba namuli close nze nakyusanga mangu neŋŋamba kati ono kino kyankola maybe masa ayinza okubaawo obuzibu kati netandika okubala nga wakiri nsobola okumanya nti eno preservative ataddemu kyenkana bwenki nengeraageranya okuba yuliiso wali ku minzaani awo minzaani yagikwekanga nga tesijja kuwetoola bwenti olumu nga nsanga amaze obipima kati bwe batuuka ekiseera ekyo nga baba batuuka ekiseera nga bakolera wakati nga wakasibeerayo nga zesanga bamaze okupima byonna tutabula butabuzi kati olwokuba nambeera nkumpi
nentandika omujjanga ko papulo obumu kati nga ngenda okulaba nga formulas ayinako ezimu ze yaziwandiise na adjustments nga tekirungi ngamba nakoze adjustment kati nga bangamba nakoze adjustment nga nfuba nnyo okulaba adjustment gye yakoze olwokuba nalina access ku office ye nga ngenda okulaba ng'olumu nga Katonda nyamba nga ngwa ku papula nga ndaba adjustment gye yakoze kati nekyantawanya nnyo omubisi guno era omuvubuka yangamba omubisi gwo gumanyi kati omubisi ogwo nga manyi wano mu gupakinga era nga gupakinga nga tegufa naye nga gwo olumu lwe gupakinga nga olumu gufa kati nga ngamba Al-Qaeda omubisi guno gwosinga ogutegeera kati awo nenyambibwa nti oluvannyuma nga ndi kumpi kwamu kugira kukola decision nefuna formulation y'omubisi engeri gyengu preservingamu naye nga ekizibu nga siyina source kwatu alina ng'omusajja yagutuweerezanga okuva ebushenyi nga tuweereza ebidomola nga 2-3 okusinziira nga tumugamba guhandolinge bwoti nga gujja mufumbe gujja bagufumbira wano mwagufumbiranga wano gujja mufumbe naye nga tulina okugutaayiza okumanya mangu bwe gutuukidde nga kawuka kasobola okugulya ne gufamenti kati nga bagutuuse saawa meka mulina okugufumba olumu nga tulina enkola zetwakolangamu ne gubeera okukoba ne gusulawo kati nga byonna nembeera nga mbiina kati ngenda okugira mwanya nangamba nti ompa ekirowoozo nti omanyi naye kati omusajja mute kubanga nagattagattaawo ng'ebinnomye bingi kati bwe nfuna ekirowoozo nangamba omanyi kati ne mugamba naye nga sinaamuta nangamba naye omanyi nga tonaamuta kyoba okola mugambe tufunyeyo omuntu agenda okusuubula juice kati omwami ono ku ssente ze baalinga banziriza oli omwami ow'ekyuma kya printing mukwano wange nangamba naye manyi dongo waliwo anaatunda ettaka wali okukulirana n'ewange saidi ze namulanda namugamba atunda ssente mmeka nambuulira ssente nemugamba omanyi kola ki sokuleeta $5,000 namugamba yambuzo inawo sente meka namugamba ne $3 namugamba ne $5 naye nga mu buliwo ni ne $3 nangamba olina 5 nemugamba alina naye nga sigalina nangamba wali guze ettaka kati nangamba bwe nkumanya osobola nemugamba asobola nenkwata $5 tugenda tugule nezitupozinga ku ttaka ow'ettaka nangamba nonkuwadde wiiki emu noonya sente zange naye nga yansabye sente meka eryansabye miliyoni oba zaali 4.5 naye nga sizirina namulanda njagala okuteeka naawe business kati nga ngamba nteeka okubako ne base oyagala kwesika ebintu obirabye nga sibirambulukufu mikwano gyaffe abalungi oyinza okwesanga obulamu bw'otambuliramu naawe obanga atuuka ku piika ebintu ne bifa bagiyita frustration on last hour okwo ate tewali kirumanga ekyo wakiri bifiira eno wansi naye kanga olaba ogenda okulya omugaati balinga abagukujja mukamwa ekyo mukwano kiruma naye tujja kuba nga tukomawo tulabe mwami Ddungu ebintu ebyo yabiyitamu atya era Katonda yamutaasa atya tukomawo tovaawo obulamu bugenderera okyasaba olwo musumbawo tewaliwo nnyo byakusaba yasabe n'ensaba eya bulijjo wesiga Katonda n'otambula naye temwali mu bulokozi awo bulokozi olinganga yali abutadde ddala bulokozi yes Katonda tumwagalira tumumanyi naye ng'ebisinga awo saba ekiro ogenda okwebaka ku makya ng'ogenda okutambula ezo zaali nnono era zo tulina ozitambulirako abakyala bo babiri nga bakyaliyo awo twatuuka ekiseera omu ne twawukana naye bwe twatuuka ekiseera ne twawukana n'oli omu ye n'agenda ate n'akola ki n'azaala azaala mwana wo yagenda ku muntu omulala yamulimbalimba oluvannyuma nakitegeera n'azaala kati ye bwe yatuuka eyo waliwo tujja okulaba amaaso kubanga yafunamu naye obuzibu mu maaso eyo naye
naye kati bwe tuba tuzzeeyo wali omwami oli owa yanyamba nnyo ew'Ennamulanda yali mukwano gwange nnyo yankolera ddala bulungi kubanga oluvannyuma ettaka nasobola oddigula kati bwe ndigula kubanga waliwo okulwanaawo nalina okukkiriza kungi kubanga sente zaaliwo oba omusajja yatuuka ekiseera nga nkyamanja miliyoni zaali 2 naye nga sizirina nangamba Ddungu nkuwadde wiiki emu bw'oba sente tozirina ettaka ngenda ditunda ate ngenda kusasula nga bw'ozonsasula bitundutundu ne mugamba gwe teweeraliikirira ngenda kuwa sente naye nga nkimanyi teziriiwo oluvannyuma neefuna sente neesasula naye eventual oluvannyuma omwami oli neezayo omwami oli ow'Emakerere netukolawo juice nenkozesa omwami oyo mukwano gwange yali akola ku craft n'atandika okubeera nga yazigirayo juice oyo kati bw'atandika okunzigirangayo juice nga yamujja ku kampani mugira mu mannya ge kubanga nakozesanga mmotoka ye mukwano gwange yalina emmotoka kati nga nkozesa mmotoka ye nti emmotoka ye yiino nga ngendayo nga mugirayo juice kati nfuna edduuka mu kikuubo nafunawo akaduuka mu kikuubo nga kasuubuza kati nembeera nga musuubuza nga mugaba nali mbaze back to school era ne katambulira ddala bulungi naye wakati awo tufunayo back to school awo endala ate omwami yeejanga agamba nti sigenda kukola ki sigenda bawa juice oyo mwami atugula sente entono nemugamba nangamba olaba otya kuba jjukira twateesanga nangamba oyo matuwa sente entono naawe tumuleke kati ngenda okulaba ng'ekintu kiyiise kiganye nengamba kale kati nenkireka kati nenfuna ekirowoozo mukwano gwange tufuba okulaba nga buli kintu kyonna eddoboozi livaayo bulungi nga bw'olyetaaga sobola okuba nga likutuukako bulungi nnyo mu kaseera kano tugenda kuba nga tweyongerayo mu maaso ne mwami Ddungu afuna ekifo kye nga ye musumba nfuna ekifo kyange mu kikuubo awo kati netandika nenkozesa oyo mwami mukwano gwange nabeera nga anoneranga juice okuva ku kampani naye kati nga nkozesa mmotoka ye kati nga oli agimanyi nga tasobola kususpectinga nti mmotoka ye gyenkozesa kati nga mugamba ayina erinnya yali mu nicknaming eza club z'omupiira agamba kati oyo muwe juice kati netutandika okuleeta kati wakati awo mu kunona juice nga waliwo back to school eyajjawo awo supplies kati back to school emu neetuuka eba etuuse omwami ono aŋŋamba naye omanyi Al-Qaeda tetugenda kukola ki tetugenda kuyitawo ono omwami atuwa sente entono ate waliwo supermarkets ennene ezikola ki ezaagala juice pressure zennyindi kiba kyetaagisa capital munene okubanga asupplyinga gundi ezo so kati nemugamba okay naŋŋamba tetugenda kuddamu wa juice nekangamu nesooka mbanga munyigiramu naye ate oluvannyuma ne musonyiwa kubanga yali mukwano gwange nnyo nga tusharinga bingi omwami olekikyalo era paka kati mukwano gwange kati kubanga yannyamba nnyo mu bintu bingi kati oluvannyuma awo bwe tuvaawo nfuna ekirowoozo ekikola juice owange kati nekuŋŋaanya ne sente ze nali nsigazaawo ntandika okukola juice owange kati bwe mukola nembikola
nitandika okusupplyinga kati amawuli gamutuukako kyomwana yatandika okukola juice owuwe kati nempulira nti yanyiigira natandika okukola juice nentuuka nange nembanga amwewalaawalamu naye oluvannyuma netula nenjogera nemugana naye manyi nange ntandisa okukola ekyange nze sirina buzibu era kampani wadde supplying eri sisobola kugendayo nenona market zaayo kantandika ekintu ekipya mumanyize siremwa nja kusobola okubeerawo so kati nentandika okukola juice kati makati awo nga ndi mukola juice waliwo yali time ya Christmas yali 26 yali Boxing Day ntugenda ne brother wange abeera Bungereza angamba ansinkanya mukwano gwe tuba tuwogerezaganya nangamba okola biki nemugamba nkola juice nangamba naye tusobola okukola partnership kati ndenda okuba sente zayi teziwera bulungi ate kira kyensikipinzemu nti ono mukwano gwange ono akolera Craft Village yakola ki yatuuka ekiseera nangamba naye Dungo manyi emotoka yange eno njagala gitunda naye mpulira munda yange sirina muntu mulala gwe njagala gitunza wayi njagala gigwa ogigula kati nemugamba nemugamba naye sirina sente nangamba oyina sente meka nemugamba nina $5,000 nangamba kikole ki kati teyagimpa nangamba jagisasula paka loan ogimala nangamba tugende mu bank ofune loan nga sinaba kusinkana oli kati netugenda mu bank waliwo bank gye twagendamu ndoza newesogera linnya ya bank naye kale waliwo bank gye twagendamu neneewola sente mala okwewola sente bansaba security twateekayo kaadi ya motoka eyo yennyini nedda tetwasobola kuteekayo kaadi ya motoka olwo banka gye twasookeramu natwalayo kyapa kyange olwo 29 ekyennamulanda si kyennamulanda nayina ettaka saize wa Kiso ayinayo eka y'ettaka balikuwa muzeeyi yalimpa nkwata ekyapa nkiteekayo kati ekyapa bwe nkiteekayo abampa sente kati bwe bampa sente ntandika okuoperatinga nono muwako ku sente naye sammalayo ate ng'emmotoka tanzikiriza gikola ki gikozesa era bwe nagikozesanga ng'olumala okukola delivery nga nina ogivuga n'enjizaayo wa maama we maama we yabeera ng'abeerawo kakamwokya nga ngivuga n'enjizaayo era nga bwe budde butuuka nga sirina kusukka saa 11 nga sirina kuzzaayo mmotoka natuukako n'ekiseera ndooza nali mbuzayo oba $5,000 oba $1,000,000 n'agaana ogimpa nga nina kusooka omalayo sente kati nekinkalubiramu kati kyapa bwe nkiteekayo sente teziwedde ate nkyagala okuoperatinga kati sente zisobola kummala kubanga nga bumanyi juice yeetaga sente nyingi kati ngamba mukwano gwange nampa amagezi nti omanyi genda okole top up bakwongere sente netugenda tukole top up ne bagaana okutuwa top up mu banka kati angamba omanyi tugende mu banka endala tugenda mu banka endala wali tonazituusa mu makati ziri nabagamba aba banka nti kanteekeyo sente bweziti mumpe top up ne bagaana kati nenkola ki nantwala mu banka endala kati bwantwala mu banka endala nga nangamba omanyi jayo sente nzosasula sente zange balance wange ow'emmotoka kati nezujjayo sente netu processing loan netuwayo kaadi y'emmotoka ne bampa sente endala olwo nina amabanja ga mirundi 2 agasooka saamalayo simaze eyo ate nfunye n'eryokubiri ate eryokubiri nsasudde ono kati totadde mu business nentandika okulwanaganawo ne business bwentambuza kati omwami ono omulala wajjira naye amabanja gali gakyaliwo bwengira bwensasulayo kati nsisinkana omwami oli gwe naggambye gwe nasinkana ku Boxing Day omwami oyo yali akola mu UN kati nga angamba omanyi tusobola partnership biki tusobola okwegatta ne brother wange waliwo n'omwami omulala alina kampani nene era gye yali akolamu wano tusobola okukola ekintu eky'amaanyi nangamba okiraba otya partnership sosi yazo ng'ogitegeera shares ozitegeera asinga nyingi
Kubanga nakyo oyagala kitomera butomezi. Olwokuba naye sirina bulungi ssente nasooka nenjagala nkitomere butomezi naye oluvannyuma yaŋŋamba sooka ogenda okirowoozeemu ojja kunzirira kati bwe naddamu okirowoozaamu n'aŋŋamba omanyi tugenda kutwala equal shares nemugamba kale fine so n'aŋŋamba nti kati gwe omulimu gwo kukola juice ebirala ffe tugenda kuteekangamu ssente. Tonnakola registration? Sinnakola registration. Ebirala byonna tonnaba paperwork yenna tolina gwe waakoze? Nali sirina gwe nnakoze ensonga naye sente naye sizirina ne barcodes nga sizirina naye nga lebo nali maze okutandika okukolawo labels kwe natundiranga. Certificate of incompilation? Ebyo byonna sirina jjukira nze byange ntandikira n'ekiriwo essaawa eyo. Kati wakati awo mba ntandise omwami bali we bajjira ne baŋŋamba omanyi tukole kino ne mbagamba kijja kukola. Abaami awo mu bimpimpi ne bagenda ne tutandika na omwami yalina ennyumba olwo nshifutinze nzizira ekitende kubanga ennyumba gye yali 211 tudde ekitende nanteeka ku nyumba ye nga nange nfuna ennyumba awo kumpimpi n'ekitende nga ntandika kubeera awo nga ngenda wali bwe nkola. Amagezi gonna kati wano go galeese? Amagezi nze nga formula zonna go zireese? Buli kimu. Kakati bw'atuwa ennyumba waliwo omwami yasooka otuwa order ya vakasese ng'atuwa agamba njagala twera ya juice nga tukola mugamba ne trailer ngamba ayagala concentrate ayagala ne ready to drink mugambe ya ready to drink soko viveko ayagala konzita busi tetuyina machine ekyo twagaza kati ne tukola waawo juice yali wabukadde nga yasawo juice wabukadde 12 yasawo juice wabukadde 15 kati ne tukola okuba manyo leba na ina ntono etusoka tukola nga nkola misana kiro ng'omusumba nsula mulimu juice niyo concentrate mwana nga wenzo kukira we tutandikira awo kati nimfunye y'abaana batandise okukola tupakinga kati tubikoze twakola soka ne tukola juice wabukadde wabwali buna ne tumumuwa n'amutwala ne tumwongera ogenda okugira nga na ye atwaye milioni 3 ogenda okugira nga tuli milioni 13 juice kwe twakamuwako omwami okutuuka okusasula ssente zaali nduulu era ezimu zaafiira ne tuzireka kati neŋŋamba nze siddamu mukolera kati bano baŋŋamba omanyi kino kintu kino kijja ku level okukiteeka ku level endala bagamba kati tukisooka twetaaga emmotoka kubanga yayina mukyala w'oyo omwami omu yayina emmotoka ewaabwe kati ne batuwa ka pick-up naye nga ndaba bitukaluubiriza n'abaana abamu omuwana n'akutawaanya kati netugala tulina okugula emmotoka mu bimpimpi awo ne tufuna emmotoka ne tufuna n'edduuka mu kikuubo olwo linavaayo mu kikuubo naye kati wano nkomyewo phase 2 nkuwulira kati tujja mu kikuubo mu bimpimpi n'akola ki ne tugula emmotoka ne tutumya emmotoka e Japan twatumya box body nejja ne tugula n'ekyuma ekirala ekifiltering n'okupakinga juice ne bijja bigenda okutuuka nga waliwo kamoto akabulako akatambuza agitator kyekitabula kati mota omwami yamala kulinnya nnyonyi n'agenda e China n'agireeta kati bitambudde tufunye abantu abatu twagala okukola systems ebintu ebitambula tukozenga meetings tukozenga biki naye ng'ebintu bibanga ebidinnya ne bituka wakati nga bikanga ogenda okulanga sente zaali nembaga kati omanyi tumaze okugula bino twetaaga capital ow'ebintu bigenda okukola ebintu mu bungi tusupplying era tusupplying nga supermarkets eyo ku nguudo ez'enjawulo ntebe wawawa kuna ekintu okyongeddemu amaanyi kyongeddemu amaanyi okijja ku local level kituuse ne mu byuma naye era nga sente bwe tuba tufunawo sente zibanga eziwerawo nga ekintu kiddayo wansi kati nga simanyi sente zibulirawo awo kati jjukira naye n'amabanka ziri zikyamanja
kati banka wakati awo nga nkyakola eno bapatanazi wakibagamba nti nayo mabanja ekyesigambye Musumba jukira company teyali registered kati bano bwe bajja ne bagamba tu registering a company kati amabanja gange nayine eri gaiti gakwatagana nakyo ne kitwali tukola kati ekiri nayina kifiira mu nzekka kati wakati awo mukumanja banja awo ababanki mbajja banona basindika abantu batandika okumanya jukira beera olaze wobeera kati bagitegeera batandika okujja olunaku lumu emmotoka nali ensuze wa muzeeyi ani emmotoka esuzeewo olunaku lumu ne bajja abagoba court brokers ne bajja ne baginona emmotoka yali n'omupiira gumu bampita sinaba nakunaaba maaso wali tonnagimalayo nali sinagima anti security ginawaayo bali abasooka batwala ekyapa bo tebamanja nnyo bankubirako wansi ne wayo naye ng'omutima yogira twa nikisa kyatuka n'enguba noyingira omutima gw'aba business ogutegeera ogwo ate omutima gubeera mugumu mu business yasooka nayigirayo okuguma kubanga bamanjako ku renti neŋŋamba kati ekijja kijje wali tonnagumanyeera naye sinabagumannyo naye kino kubagana amabanja bwe gakyumuleetinga ekyo kyangumya akamamezi boyi kavaamu ako kaaba oyingira mu training y'okubeera omusajja kakavaamu kubanga kati awo tewali awagenda kunnyamba nnyo kati bwe bajja ne baŋŋamba emmotoka tugitwala nembeegayirira abasajja ne bagaana ne baŋŋamba givuge nengivuga nagivugira mu bupanka kuba mupiira gwali gwabise nengivuga nempita awo neŋŋende tugenda ne baŋŋamba ogenda gipaakinga nebatwala waliwo petrol station nemugivuga nagenda nenkubirako mikwano gyange abo bampeyo ku ssente nga sirina bulungi ssente mikwano gyange negimu negitigana okunyamba paka oluvannyuma nafuna awo ssente nembawa kati bwembawa ssente ziri tebaziteeka ku akawunti zino zebakubanjiza zebamanja bo bazitwalanga bo kati nze saakola follow up kubanga nalimu n'entiisa y'okummanja mu kifo ky'okukwata ssente nzeeteereyo ku akawunti nabawa kubanga kwaliko omu eyakola mu banki gwe nali mmanyi naakola ki ssente ne bataziteekayo ne bazirya kati nembireka mba ndi awo ne baddamu ne bambeerako bali bammanja nempulira n'omutwe gunneetooloola olwo bali ssente zaali mmeka ezaali zibulayo wali wabulayo miliyoni nga 2.5 kati ngenda nga nwana mpola mpola oluvannyuma bambeerako ennyo nensasula naye nensooka nembalekera ne kaadi naye oluvannyuma nengendayo nenginona eyo kaadi nalwawo gino nayo nga ndaba sirina nnyo kimpapya naye nensooka nempumulamu naye kati wakati awo nga ntandise okukola nabali nengenda mu banabbi b'obulimba kati waliwo mukwano gwange twali tusaba naye era naye twasinkana ku university kakati kubanga nooli ali Craft Village naye twasinkana ku university kati mukwano gwange we yaŋŋamba waliyo ena abaki waliyo ena abasumba era oyagala kintu kyo kitambule njagala kintu kyange kitambule kino ekijja nga kikka nga kiddayo nekijja nekikka nekiddayo ate n'ensinga eremeddewo ensinga ennumaaluma mutwe guŋŋuma ate ebintu bigwa buli kaseera beera nga bituukayo ne bigwa bikomawo kati eyo neŋŋenda omukyalo yaŋŋamba tugire nemugamba nemugamba abakyabo naŋŋamba abakongo neŋŋamba sisobola nanemerako naŋŋamba nemugamba bwanaaba ondalaba nga si kirungi ng'okola ki ng'ovaayo bwanemerako ennyo tugenda tutandika eyo kati bwembeera eyo naye nga simanyi lwaki naye nga siwulira mirembe nenkwata n'emmotoka eno ngitwalayo bagisabire kati mu kusaba mu bbanga eryo ate ebizibu ne byeyongera bitya
nti natuuka in fact kinabuuseeyo nti natuuka nga sinaba kukwatagana nabali nabano nabo ne bamma nga njukira neetaagayo sente nabo njagala okufuna wenzija sente awalala ate saagala nnyo okugenda mu bazadde bano we nalimu abo ne baŋŋamba nti tugenda kwewolera awantu sente nti mabanja ku mabanja kati tukola endagaano tinja kusasula kati we nembajjako sente bana bajjako miliyoni bazaali 2 nyongere mu juice atambule nga sinabagenda eri kati tugendamu ekintu nakyo bakwata n'emmotoka ne bagisabira emmotoka nenekanika okufuna ebizibu nfunye ebizibu balina n'ekintu kye bali nga bakola bakitanga vodo nga oli omusumba agira n'agwa wansi bw'ati nabanga afudde nabamugwako kati n'abagamba n'abagamba nti agenze n'alaba basamwiri bamusa bani okumala essaawa namba naye ng'alinga afudde nga tosobola kulaba liiso nga lyenyinyadde omumwadde ki obutasomesebwa kibi nnyo kati bw'abalaba awo nekibeera ky'amaanyi nnyo kati bwe naveeyo musumba ate eyo naye nafunirayo ebizibu bingi bano bapartnership bakyaliwo bapartnership olwo bapartners abo ngenda kutandika nabo naye ngeno nasooka eno we madenskeepi nze kati bwe nsooka eno bano bankozesa endagaano buli mwezi nalinanga obbaterangamu $5,000 mu magoba aga miliyoni zemmeka miliyoni 2 buli mwezi kati nembasasulako sente ezasooka nembawako $5,000 nembongera $25,000 percentage nga y'amaanyi $5,000 gitegera mu kakadde akamu musumba ekikoli mukibyo nze neewuunya nali sirabangayo omuntu akuwa kakadde n'agamba nti mpaamu $5,000 oba 10 naye kati ne bw'omufuna oweebaza naye nga luli akakadde n'ogamba gamagoba go gavaawo ate gwe 5 mu kakadde kamu mu mwezi oba wakozeewaako mukadde 2 awo banfuukira sabbu mikwano gyaffe abalungi njagala kukusaba Mukama mmanyi nti agenda kuyamba tugenda kuddayo naye naye banaggulawo naye nga luwa ekikyakutta omwoyo gwe kikyakutta obulamu bwo mukwano oyinza okukola ensi eno n'ogamba oba kino ki ekyantuukako naye twebaza Katonda olw'ekifo kino nti byonna buli ango yonna abawanguzi buli eriya zonna Mukama ayina engeri gy'abayambye ne gy'abasumuludde tukomawo tovaawo